Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Atenderezebwe nnyo, agulumizibwe ndonda amagega kiwa mirembe, amawanga gonna gamusinze nga amuwangire bwago. Oyisire ne wanga kakati nno nyomera obubaka bwewafunye nga sinala kubuuza na bannamukutu bonna, naye nga mbalamusizaako. Obubaka buno bwafunye obuwulirize, kuba ekyamazima mulimu ebintu ebimu obubaka obujja ne boogera ebintu. Nze omanyi nina enkola yange, embwa ngiyita mbwa, eggi ndiyita ggi, siyinza kuddira ggi ne ndiyita jjinja, nsigala ndiyita ggi. Ebiseera ebisinga obungi obubaka buno bwogera ebintu naye nga bulinga obukulengezaako, alinga akulengezaako obulengeze jjajjaawo, ate ng'alinga akulaga ekituufu oba oyimiridde oba w'otudde. Naye ogambye obadde mu kifo naye tokijjukira nga tokimanyi bulungi. Wabaire n'abakyala, kuliko omukyala omunene eyabaddeko weeyise mukyala Jjumba, kuliko n'omukyala omutono naye wabaddewo nga naawe olina omwana wo gw'olina, gw'obadde oleze, ndowooza ng'oleese omwana wo ndowooza. Akati ndowooza omwana wo n'afuna n'akufuna obuzibu ng'obulwadde, embeera n'egera nga eyonooneka, ekyuka, n'ogalikira omwana wo ng'abadde ki, n'olekera omwana wo ky'abadde, ndowooza bwe kityo bwe kyabadde, n'olekera omwana wo ky'abadde. Kyokka oba mukyala Jjumba mwafunye obutakkaanya, n'atandika okukulwanyisa ndowooza, n'atandika omulwanyisa kale, naye n'omulwanyisa n'omuwangula. Wamulwanyisizza mukyala Jjumba n'omuwangula. Naye weewuunya nnyo nze omwana omuto okuwangula omukyala ono omukulu, omukazi omukulu ate nga munene ate nga nze ndi kaana kato, nga n'okyewuunya nnyo ne kikusanyusa, n'okusanyusa ndowooza. Kakati ate obubaka bw'ofunye bulala, era ogamba mu audio y'emu nti wafunye obubaka ate era nga okuuseemu erinnyo lyo ery'omu maaso oba liyite essongezo nga likuuseemu, naye ng'oliggyeemu buggya, oliraba liri wali oliggyeemu ng'era olaba okwatako obukwasi n'oggyamu. Kaakati obubaka buno obubaka buno mulimu ebitundutundu bye bali mu bubaka naye nga bisesa. Mwabadde mu kifo ky'otamanyi, ekifo ky'otamanyi ogwo gwe mwaliro gwa jjajjaawo, ensonga za jjajjaawo z'otamanyi w'ozitandikira, ky'otamanyi na kyakkola, tomanyi ddi lw'olizikola era tomanyi ddi lw'ogenda zitandika. Buli lw'olaba mu kifo ng'olaba tokimanyi, kiba kikulaga ekifo ensonga zammwe z'otamanyi, z'otamanyi na wazitandikira, kubanga ebya bajjajjaawo tobimanyi, onoonya binoonye, ebyama bya lubaale tobimanyi, ebyama bya kabaka tobimanyi, oba abalongo tolina ky'omanyi ku nsonga zammwe, tomanyi biyama birimu, kye kitundu ky'olimu nga tomanyi. Naye abakyala bano ababiri, mukyala Jjumba omunene oyo nawe omutono be baani, era naawe n'omwana kye ki? Ye ansa yo weeri awo okusinga ennyo ebyakwo ebyo bakugamba by'otamanyi ebya bajjajjaabo. Mu by'otamanyi mulimu ekitundu kya maama Nabinene, ye mukyala ono omunene, oyo omukyala ye maama Nabinene, omukyala muka kabaka. Omukyala muka kabaka maama Nabinene ye mukyala oyo. Tayinza kwesimbamu n'ofuna mirembe, tayinza kwesimbamu n'oba nakweyagala era n'omuwangula, toyinza muwangula. Era omanya ddi nti owangudde. Omukyala ono owokubiri omutono aliwo, oyo jjajjaawo mu bw'omuzimu, oyo jjajjaawo ye mukyala oyo omulala. Kyokka ggwe, ggwe kennyini ate era ye ggwe, era oli kifaananyi kya jjajjaawo ate era ky'ayambadde. Kyokka te ye mukyala ate era oli lwatuddewo. Maama nno Nnaalongo oba misambwa gye gibeera mu kintu kya kyefuula. Oyinza okwesanga nga maama oli yennyini oli maama Nabinene ate yeefuula omukyala ono, naye maama oli akulwanyisizza oba omulwanyisizza era n'omuwangula. Ng'okutte omwana, omwana gw'olina omwana we ye lubaale. Ensonga bakutematemera ekifo ky'otamanyi, biki ebiri mu kifo ky'oba tomanyi, ebya bajjajjaawo by'otamanyi, bakutematemera kye kintu kye bageza okulaga ebirimu. Mulimu omwana ono ye lubaalewo, naye lubaalewo ayagala kulongoosa, lubaalewo ayagala kukolera, lubaalewo ayagala kulabirira, ayagala kutereeza. Ye mwana ono embeera gy'alimu egenda eyonooneka, egenda eyonooneka mpola mpola, egenda eyonooneka, egenda eyonooneka, yeeyongeza kweraliikirira omwana wange abadde ki, abadde ki, awo ngenda kukola ntya? Kye kintu kya lubaale ekyo ekyo kirimu. Tomanyi kya kukola mu lubaalewo. Ekyo ekyamazima kiri nti tomanyi kya kukola. Sinza kubakawo buno kye bukulaga bwerufu nnyo ate butangaavu nnyo era boogera Luganda. Tomanyi kituufu kya kukola, wabula ogezaako okutuna eno n'eri n'eri otegeere omagemage, era weebuuza ku bantu ab'enjawulo, nkoze ntya, kiki kye nnina okukola nga tokimanyi. Naye ekintu ekiri mu lubaalewo ekirimu nga ekyokulabula kye kino: olwanye n'omukyala oyo n'omuwangula, kituufu omuwangudde, kye kitundu ekirimu ng'ekiringa ekyekyama, omulwanye n'omuwangula. Buli lw'olaba ng'olwanye n'omusambwa oba omwoyo gwonna mutalabika ng'olaba oguwangudde, manya nti omwoyo gwo gukuwangudde era ne gwewaana. Emisambo emikyala, emisambo gukkuba. Jjajjawo yeekuba n'omusambo gwe ne bakkuba era ne bakuwangula, gwe kyoyita okuwangula ne bakuwangula, era embeera gy'oyitamu si mbeera tejja kuba nti nnungi. Bw'oliba totegedde ensonga ezo, bagenda kukuba ekigwo. Bagenda kukuba ekigwo. Kino ekitundu kyake ky'okukola bakyabakola bulamu. Kiba nti osobodde omuwangula n'osobola n'omukuba ekigwo era n'omuwangula. Bw'oliba otegedde bakakuba ekigwo, ekigwo kino kye ki? Ekigwo kino ekiri mu nsonga zo kye ki? Ojja kukola ebintu buli kimu ky'okola. Bw'olikola ensonga zino nga teweegenderezza, ojja kukola ebintu by'ojja okukola naye biyinza okukulema okuwangula oba teweegenderezza nakwegayirira nnyo kuba mavi nakutegeera nnyo byama bya Kabaka, byama maama wo, byajjajjaawo, maama oyo na binene. Bw'ototegeera bintu byakwataaza bulungi n'obwegendereza, obubaka bw'ofuna bwegendereze. Obubaka bw'ofuna bwegendereze, bajja kukuba ekigwo naye teweegenderezza. Mulimu ensonga nnyingi ze weetaaga okukola mu nsonga za bakama bo, mu nsonga za lubaale, mu nsonga za bajjajjaabo bye bakubanja okutereeza. Omuwangudde newewulira ng'osanyuse nnyo, newewuunya gwe omwana omuto okuwangula, n'okyewuunya bakuwa lubaale oyo abakuba. Yajjawo abakukuba, akukuba, okitegedde, akukuba neyeewaana okwewaana, buli akukuba yeewaana okwewaana. Okitegedde, kye kitundu eky'olabiddemu ekitundu ekyo. Ekitundu ekyokubiri ky'olabiddemu nga okusemu erinnyo ery'omu maaso. Erinnyo ery'omu maaso kye ki? Era amannyo kye ki? Amannyo gatuula mu kitundutundu ekya jjajja Muwanga, jjajja w'abaana Muwanga. Yatuula mu kitundu ekyo eky'amannyo. Era ebiseera ebisinga tugenda tugamba nti amannyo ago kuba meeru mu kitundu kya Mukasa nedda. Amannyo ago kitundu kya jjajjaffe Muwanga, jjajja w'abaana. Wabula mulimu ekitundu ekirala ekiri munda mu linnyo ery'omu maaso. Amannyo gonna gonna kikategeeza gonna amannyo nti ga Muwanga, naye waliwo ate kikategeeza ate ekyenjawulo kirala. Erinnyo lino ery'omu maaso lye bayita olwerula. Omuntu ayinza okugamba nti njagala ondage onterereze ku lwerula. Erinnyo ery'omu maaso liyitibwa olwerula. Erinnya ery'omu maaso lye lirina ettooki, lye lirina ekitangaala, ebiseera bye mu maaso n'ekkubo lyo mw'oyita, mu nsi mw'otambulira, lye linnya eryo. N'omwenya ensi n'ogimulisiza, n'ofuna emikisa, n'ofuna ebirungi. Erinnya ery'omu maaso eryo lye likola ekitundu ekyo eky'omwerula. N'ovamu ebigambo ebiwoomu ebisikiriza era eby'omugaso. Erinnya eryo lirina ekintu kikulu nnyo, erinnya ery'omu maaso eryo. Okuba nti okuuseemu erinnya ery'omu maaso, ndi mu kuggyirayo kitundu kya kulabula obuli biri mu bubaka bwo. Erinnya ery'omu maaso kukuulamu ekintu ky'omu maaso. Lubaalewo asobola okuwa, lubaalewo asobola okuggyako ebirungi, ate era asobola okuwa ebirungi mu ngeri zonna ez'enjawulo. Ebirungi bino tubiwanga, tubifuna, tubiwanula era tubiwanga, tubikola mu byenjawulo, naye bisobola okuwangulwako. Era tusaba nnyo gamba jjajjaffe, jjajja Muwanga, mukama wange, nsaba ompangire ebirungi, ompangire ebyange ebirungi bine mu maaso, ompangire ensonga z'abajjajjange. Ekitundu ekyo kyakuwangulamu n'akuggyako ebiseera byo, ali mu kuggyako ebiseera byo, ali mu kuggyako ebiseera byo mu maaso, essanyu lyo ery'omu maaso aba ali mu kulikuggyako. Ekintu kyakuggyako, kyakuggyako ssanyu. Kitegedde bulungi nnyo. Liri mu kuggyako ssanyu lyo, liri mu kuwangulako mikisa gyo, liri mu kuwangulako, Tegedde. Obubaka obuli omwo buli mu bukulabula, simanyi biki na biki, naye obubaka obwo ofuna bwegendereze, bulaba ng'obutono, naye amakulu agabulimu ga nnaku era ganakuwaza, ate nga mawanvu, ate nga mangi. Nze simanyi kuwaana, simanyi kukubako nfuufu, simanyi kugamba kusigako kazigo ku nfuufu. Nze nkubulira obubaka bwo nga ekibulimu kye bugamba. Abantu bangi balina obumu obubaka nga buno ne bamuwa, n'agamba oyo alimba. Kiyinza kitya okuba bwe kiti? Kituufu. Kiyinza okuba nga omuntu akiraba nti nsobola nnimba, naye obubaka obulimu nze simanyi kububikkako, nkubulira kibulimu kyennyini. Jjajjawo ky'ayagala otegeeremu ekibulimu. Ebyokukola bibyo, ebyokumanya bibyo, ebyokuggyamu bibyo, nze nkubulira kibulimu. Naye obubaka bwo buno bwegendereze. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala.